Agamba kya boss. Weyagara, wasuza otya? Wasuza bulungi. Oli kiryanyi? Nyonyo sa. Chinchiri uwo. Ekiro ekiri nti otuusewa. Obulamu. Otuusewa. Ngodduka speed storage. Sina budde. Budde? Sina budde. Budde bebi, chinze mbuyina. Nze soka, Jacob boy. Chinchiri uwo ba, oli kirya? Nyuna amanyi. Otuusewa. Ne mission ya. Nigo tusoka kuwa mtu kumbozo tandikira awo ebyo. Otuusewa ku mission jina kutuma. Ati mission yonawa anti. Ugena no ya kwa mwine nyo zikutegira boy. Kati uri lechiri u. Kadem. Anti lulima na betu ayogira. Ayogira nani. Wadde chini na mtu wange wengu. Maenze ni mtu wadem. Nina mtu wange wengu. Kati gwe. Kadem. Nakatuse kao. Kadem mbale nakakase mbeza. Juki ya. Kwa diri ya feyo kwa itiramo. Chitegira. Uchwari waneno, wali waka wala ketuafu na nikagenda ayo, nikogela na ayo. Nika mulimba limba kubiyo muziki. Chitegira, na hini naiti la muziki. Kwa waga makagala nyama piano. Chitegira. Chitupa. Nagina ene dansolo. Dansolo ngatakuwa. Makagala mapiano. Kase mbeza. Nila tekali fiti nyomu chiguru kuchiri. Chopala wela nkafako nyo kubwa manyi chenkagala. Chitegira. Naiwa ulira bulonji vyo yogira. Gwe, soko indeku. Wa uri labulunji biyogi. Ani mfunjogera nyo na ama. Yes ka obuzibo janyu nze nchajja. Soko leke. Ati kwe kame konti maze sina bama. Soko usike. Na kutuma kumpa update sina na kutuma kumpa information. Wa nino ku update nga information egenda kujaruva nyuma. Buzibo chi. Abaddo chi mayiti nsolo okujjaone ndi tumulala. Ndoka. Bakuropye mbuga. Ono mtabani wa Polinari. Benjamini. Benjamini? Hii, naeba nangi. Kumusango chi. Ogo mwana. Omwana? Omwana. Mwana che? Kumusango kwa omwana, omwana. Ola baba antu. Ola baba antu. Omusajja oyo bwe yava wano yagenda kugenda mugundi mu mateeka kundopa. Yantwala mu mbuga. Naye banaye abantu tubakolere ki? Abantu tubagala tubayise tutya? Omwana babuza omwana aliwa. Naye omwana ali. Ola ensonga z'omwana omusajja yava wano nga munyonyodde bulungi. Sina kye saamugamba. Omusajja ne mugamba buli nsonga yonna yonna ekwata ku by'omwana. Mpulira. Naye nagenda bugenzi mugundi kundopa mba amateeka. Naye nga nze nakola ki? Mama topisita emyaka gye mmaze kuno. Sirina nkulubujju yonna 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 ku muntu. Sirinawo musango nti babaali bankubyeko mu mbuga z'amateeka. Kiki? Omwana aliwa. Omwana aba wange chairman. Bwemba nze nzaala omwana. Omwana najja ne mubuuza nti ne mugamba nti omwana yagenda mu kyalo. Mpulira. Kayo kiba kintuuza kintwaza mu mateeka. Wamutwala mu kyalo wa. Omwana ali wa maama. Maama. Omanyi twajja ne tufunamu obuzibuzi. Kakati waliwo omwana gwe nzaala wano Prince. Yajjanga amira embira. Ng'afuna empagama. Kati mukufuna empagama. Nezijukira nti mama alina eddagala ly'empagama. Bwe namukubira, n'atuyita naga omwana mumuleete eno. Mpulira. Naye era nga bw'omanyi, oli agenze anafuwa. Ngeri gy'agenze ng'akula. Ne mpeereza omwana, ne muweereza ne kaganda ke ne muga kagende kakole ki, kayambeko mama. Tajja kukima mazzi agende emugga ate ng'ali ku mwana oli omulwadde. Bwe kityo bwe kyali. Era omwana, looduligo n'agenda na ki? Ne munne abenga yamba keri kunyizo kubanti no ye akitwala wato na janzi guleko musango omwana wa mtwala wa mwe ali wafe mwana ali wa mama omwana oyo ali muleseke embuga oba no muleta wano ne tumulabako ekyo ne kigwawo ogwo mwana guvawo atende eto omwana kwanga neche yagenda okukola mukyalo tanna kimaliriza munne tanna babulunji ate akati ajje nti akole ki nga jja kipayo payo naye te si nsonga za bubi ajja kuddayo
ajja kuddayo. Sentebe ky'olina okumanya. Abantu bazibu. Abantu balina ettima. Abantu balina enge. Abantu tebaagaliza. Kati nze gw'otawulirangako wadde ka zero bwe kati. Chabala njabala, chabala toli sansa mukonjabala. Akazi bali mabati, chabala toli sansa mukonjabala. Ne batema ne basiga, chabala toli sansa mukonjabala. Sikubalu salila, chabala toli sansa mukonjabala. Pulira, pulira, edobo siryonga limpita njabala. Chabala toli sansa mukonjabala. Kulaba mu kuliro mukwano ko jabala toli sansa mukonjabala isira kuwa chifo kwe toli na chisa wadirize ko toli sansa mukonjabala siringalo munani bebavuma jabala chisuze ko jabala toli sansa mukonjabala jango nyambe gwa wankuzanga chejo Jango nyambe gwe wankuzanga chejo Buli chenkola inseno techagala Buli chenkola inseno techagala Chabala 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 toli sansa muko Chabala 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 toli sansa muko Akazi bali mabati chabala toli sansa muko Never to my neighbor's